Abasumba okuva mu makanisa g'abalokole mu kibuga ky'Entebe nga bakulembeddwamu Daniel Waddimba, omwogezi waabwe mu ggwanga okw'omulugunya kwabwe, bakulagidde mu nsisinkano ne bannamawulire mu kibuga ky'Entebe ku kkanisa ya Bethel Freedom Tabernacle, ne bagamba nti sibaakukkiriza ab'ekitongole kya NEMA okubayingirira mulimu gwa Katonda. Okuteekwa kubanga bwe tulirondodde teryakolebwa mu bulambulukufu. Kye bayita okuleekaana n'obutaleekaana mu tteeka lino kitabulatabula era kitusobera. Waddimba agambye nti etteeka eribakugira okuleekaanya emizindaawo tebalikkiririzaamu nga lirina okwekenneenyezebwa nti kuba libanyigiriza. Wano w'asabidde ab'ekitongole kya NEMA okubanyonnyola bwe basinziira nga bapima ekipimo ky'amaloboozi gano. Naye amaloboozi gano bw'oba ogapima n'essaawa zino kati ndi mu kuleekaana, kati ate bwe nkwata omuzindaalo kiki emba ntuuseeko? N'olwekyo ne levo kwe baateeka amaloboozi ey'omu tteeka nfu. Emmotoka obuuma bwe balina, emmotoka bwe eyitawo ate ne bulikwata sawundi y'emmotoka wabweru, obuuma NEMA bwerina bwe baateeka mu tteeka, decibel ze baateekamu zonna nfu. Omusumba Ivan Wanda yagambye nti etteeka lya NEMA lyeyakola teyasooka kwebuuza ku bekikwatako. Toyinza kuba mu ngalo abantu kumi tebayinza kuyimba ne batasuusa sawundi ya NEMA gyeyagala. So olw'ensonga efe tusaba ng'abalokole, NEMA ettemu yeekenneenye sawundi eyo n'etteeka eryo ligwanira okuddamu okukola judicial review ku ddyo. NEMA etuule yeetereze, bw'eba eyagala okutukwata ejje etuule naffe. Tosobola kubeera mu kkanisa n'oyogera kaama mu bantu, tekisoboka. Yera ijja bawuya agambye nti buli nzikiriza eyina ensinza yaayo gy'otayinza kugiggyako, nga n'olwekyo balina okubaleka basigale nga basinza mu nsinza yaabwe. Amakanisa gaffe NEMA teyamanya our mode of worship. Buli nzikiriza erina ensinza yaayo. Ng'omusiraamu bw'otasobola kumuggyako kwaziina, eyo y'enkola yaabwe. Naffe abalokole eno y'enkola yaffe. Abasumba abalala bagambye nti bagenda kugenda mu kkooti ya ssemateeka okusobola okubataputira etteeka lino balitegeere bulungi. Kunya kiri ekintu kimu nti ekitongole kino ekya NEMA lwaki kigolokokedde nnyo ku kyaki? Lwaki ensa eyagala nnyo ebyonoonese? Kugamba bawagira nnyo ebintu ebirala ne babiwagira ng'ebinyumu, naye ng'ate ebinyumu ebyo byonoona bwonoonyi ggwanga. God bless MPJ yakusakidde gure ino.